Ze bikendeera, naye bino gano gonna gaali mabwa. Zino zonna enkwagulo z'olaba, zino zonna enkwagulo gaali mabwa g'abasajja, no yonna ebizigiro. Amannya agange nze Ssebaggala Mako, mbeera Bwayiise. Nali nva Kamwokya lwa lunaku lwa mukaaga, nga seerabidde ennaku z'omwezi zaali 13 omwezi gwennyini ogwokusatu, zaali saawa 6 ez'emisana. Nali ntambula ku mabbali g'ekkubo, basajja gye baava ne banneekiika, baali mu ngoye za leeya, bankwata ne batandika okunkuba. Nali nyambadde essaati ng'eriko Kyagulanyi. Nawulira omusajja yaŋŋamba ekigambo kimu, musajja ankuba patyuni nenzirika, saddamu kumanya biri ku nsi. Naye nawulira agamba, be bano bennyini betwanoonya obwedda, abakyagulanyi betwagala, be bano abeekalakaasa bennyini. Bansuula mu kkomera, namala essaawa 3 nga simanyi biri ku nsi. Ngenda okudda engulu nga baŋŋamba omusango ogukuvunaanya mwe watwala lediyo ya kolo ya fande, mwali kuno kukubo nga mukola loodi waaka. Musajja yajjanga buli lunaku lwajja akyusa statement endala. Soka nzemu kati nemabega sangamu omuvubuka omulala gwe baali baleese, naye nga bamukubye bubi nnyo, naye ng'ali ku musango egumu gwegwo, naye ng'omuvubuka simumanyi, naye nga tammanyi. Baŋŋamba mmanyi omusajja mubbi abbireeyo Kamwokya, era mubbi waabwe wa poliisi ndowooza. Baŋŋamba nti bamuyita Kamada, manyi twali naye nga tutwala lediyo kolo ya fande n'essimu ya fande. Omusajja yatukwata mbega wa Seemwayi eyatukwata, naye bankuba ne bampisa bubi nnyo. Sajja bwe yakomawo ne mugamba, musebo, nze nga siri mubbi, era mwankutte temwansanze nakibbe kyonna. Nabadde nva Kamwokya kulaba ntebe ya kasitoma, nze ndi musajja mubazi, kasitoma yali ampise ndabe entebe ye nga ngenda gikola lipeeya. Abasajja be bankwatiramu ekyo ekifo. Omusajja aŋŋamba ekigambo kimu, gwe toli mubbi era tolina buzibu bwonna, naye ekikusibya kirala nnyo, era ogenda sibwa mpaka obulamu bwo bwonna, ogenda natwalibwa gy'otamanyi. Nakumanya nabeera mu kkomera nga neetaaga obuyambi bw'eddagala. Sajja baagaana okumpa yadde eddagala yadde ekyokulya. Namala olunaku lulamba, ennaku 2 nga sirina kyendidde. Lunaku olwokusatu abantu be baleetera ku byokulya, abantu baabwe ne bandeetera okulya, kuba ezo ennaku zaayitawo nga mpulira sirina kyenyinza kulya yadde nga n'obulamu siina. Naye nasanyalala. Bakwata abavubuka bangi nnyo oyo omusajja, naye nga buli omu gwaleeta amussako eyo keesi. Twatwala ediyoko olwo twabba n'essimu, bonna baabakuba ne babalemaza. Nze yaŋŋamba ekigambo kimu, ne kamera zakukwata nga munziba. Ne mugamba, ssebo, kamera ziba zankwata, lwaki onkandaliriza ano mukomera? Ntwala mu kkooti onvunaani, kuba ndina bubi, ndi mugonvu, obulamu bwange buli matigga kwogera. Abasirikale baawo bonna nga tebanzikiriza yadde okwogera, nga bwe mbaako okwogera ngaoba okusaba ku mazzi nga tebalina kye banzikiriza, nga baŋŋamba gwe ddayo otuula eri. Basirikale bonna abankuba weebali, nayiseewo nejjuuzi ku poliisi okwo weebali. Poliisi yawa? Poliisi ku pass of Northern Bypass, ku pass of oyitako eri ettaawo ly'omunsooba, poliisi gyottako awo. Sanyalala, nfuna obusanyalavu buli wamu, sobola kwekolera kintu kyonna. Nali neekolera, sikyasobola kweyamba. Nonna mugongo nawulubala. Abatuuze abalabako olwo olutalo emisana lwaga emisana tteke, era wabawo abalina kamera bayinza okuba bakwata ebifaananyi nga basajja bankuba. Nalaajana nendaajana. Musajja yaŋŋamba, bobadde olaajanira bannayuganda banno, kuba nagamba bannayuganda bannange bantwala gye bantwala simanyiyo, basajja baagala kunkuzaawo. Nendaajana nnyo nnyo, naye abantu nga bantu batya poliisi, era bantu batya ofiirwa obulamu bwabwe. Bantu bonna bapakinga emmotoka zaabwe n'amapiki gaabwe ne bantunuulira. Basajja nga bankunguza nga bantwala, batwala mayiti, nze nali sikyategeera. Naye zibu bwe nnina, nsaba buyambi, nsaba oba ntwalibweko mu ddwaliro, buli alina kyasobodde. Baganda bange, sirina mwasirizi. Nebeererawo nga nze nali noonya mmere ya leero, nga bwomanyi embeera ya Uganda bweri, naye sikyasobola kweyinza. Nafiirwa ensigo zonna, numizibwa buli wamu, omubiri gwonna gunuma, enyingo zonna, enyingo zonna. Sajja samanya musango gwali gunvunanibwa mutuufu, kuba yayogera bingi bingi nga bwenkunyonyodde, radio call, essimu, biki biki, byali bingi bingi. Sula bwayise ewa Muzeyi Muhammadi Walusimbi, Bufula Zone, n'akayumba kange mwensulaawo, kayumba kabibaawo kakiyosiki. Ngenda nemalira ennaku yange newunziko, naye obulamu bwange buli matigga mwennyini, kuba kenjogedde mu maaso ga kamera kyemmanyi nyinza obuzibwawo oba okukolebwa ekintu ekyobulabe. Newaddeyo njogedde amazima ku lwa bannange abalala, ku lwa Katonda n'ensi yange. Ndi mwetegefu okufiiririra bannange abataalina musango bonna abatulugunyizibwa ku lw'omusango ogwo, ababbibwako ssente zaabwe abasirikale abo bennyini. Ndi mwetegefu okwewaayo, oba nzitibwa nzitibwe, naye nga nfudde njogedde amazima. Nze Sebaggala. Nagendako mu kakirinika awo nenfuna ku ddagala, kuba nazzeemu okuddamu okufuna embavu ezitambula. Naddamu okufuna embavu ezitambula nnaku nga 4 kati nfuna okutambula, naye kuva lwe banta nadda mu kayumba nempisibwa bubi ddala, bubi nnyo, nga sola swadde mutwe ku ttaka. Ndi mu mbeera yakubonaabona. Ate mu kutuuka okukutta, bakutta bagamba ki? Kutuuka okunta, bwakeera ku makya ne bagamba tugenda soma amannya, yawulira erinnya lyo ng'ofuluma. Bwakya lwali lunaku lwakuna, ne basoma amannya, nange mwe mwali eryange, nange mwe nafulumira. Baŋŋamba okuddayo okukola, baŋŋamba okuddayo okulipootinga ku poliisi okwo. Naku z'omwezi za 18 ndowooza, naye okuba ngeri kale nakosebwa mu bwongo, kuba bankuba omutwe guno, omutwe gunnuma, gujja ekiseera ne gunnuma nempunga nemba nga sikyasobola kutegeera, nfuna obulemu bw'amaanyi. Naye mukunta banta buti ne baŋŋamba genda yambala engoye z'ofuluma ogende. Nange mukwagala okuteebwa, kuba nga bwomanyi ekkomera linyigiriza, nange nazambalira ku mugongo nga nswa nenfuluma negenda nempokya n'obulumi n'obulemu, naye kimpitiriddeko. Simanyi bulamu bwange gye bugenda. Buli lukya nyongera kuba bubi, buli lukya nyongera funa bufune bulala. Kakati bwe baba bakwata bali muleeya? Abasooka okukwata. Walipootinga ku poliisi yonna yonna? Nga bwomanyi, kuba bankuba baali ba poliisi, poliisi yawano, kuba omusajja yaŋŋamba, gwe tolina gyoyinza kundoopa, nze ndi mbega wa Seemaayi, nkolera Museveni, tolina woyinza kuntandikira gwe, nze nsobola okukola buli kyenjagala, nze ndi waggulu w'amateeka, era nze ntambulirwako ensonga yonna, era bwe baba bakutadde genda wenyige bwenyiza owonenga ggwe. Nange natya, neŋŋamba omusajja abo aba akolera Museveni, ng'akola mu state, nga embega wa Museveni, baŋŋamba Seemwayi, nze byebito bitongole ebyo siri byangu, mbeera mu mbeera zange, nze siri musajja mukozi wa bujagalalo, nkeera kwenonyeza 100 kyange. Bwe yaŋŋamba ekigambo ng'ekyo nentya, naye abantu baŋŋamba ogenda vundira munju, ogenda fiira munju, genda weekubira enkuulu, gendako ku TV, ku TV oba Top Radio, tegeeza ensonga zo. Bantu baŋŋambye bo tebalina kye bayinza kunnyamba, kuba bampaayo ku busente obwagula ekkerenda, benikira, capsules, Panado, naye baŋŋambye bigenda kukuleetera bwongezi kuvunza mubiri, gendako eyo weekubira enguulu oyinza ofuna obuyambi. Ne baba amateeka mbeetaaga, kubanza omusajja ndi lwedde oyimirira naye, kuba talina kyanvunaana. Namugamba olwedde wakaata kamera zankwata nga nkubba, nga tukubba, zijjeeyo zigende zinnumirize, bantwale bansibe, kuba nkoye okubeera ano mwene embeera y'okubonaabona. Oba bansalira myaka emeka, bansalire ennume, kuba ekirungi obujulizi obulina obwa kamera. Musajja agamba kimu, gwe Nyinza n'okuggulawo nenkukuba. Era waliwo omusajja wa poliisi kwaba bankwata bennyini, yaggulawo oluggi nankuba oluyi, nankuba ekikoone, nansambasamba nga ndi mukadukulu munda, era nenyongera nenumizibwa, naye nga sirina kyakumukola. Nembeera nenenyiga ku seminti, nanyiga, tewali kyakulya, tewali mpeke ya kerenda yonna, tewali yadde ki. Katonda yasaasira busaasizi okudda engulu. Batwale, nsaba obuyambi bwenjagala kujjanjabibwa, nnumizibwa, ndiyirirwe, kuba nakubibwa nga sirina musango. Oba oyo omusajja, amateeka ddala nga amateeka ga Uganda gyegali nga gakola, nga gakwata ku buli muntu, naye akwatibweko amateeka. Naye nga kyensinga okwagala kujjanjabibwa, kuwonya bulamu bwange, ekisinga obukulu, kuba obulamu bwe bugagga. Omuyita otya? Muganda wa kale maama wange omuto yafumbirwayo, naye ngaera balina omusaayi ne taata wange. Nga omanyi abantu b'omukyalo ebyo ebyedda, fe abaana tetubimanya, naye ngaera mulinako oluganda, naye tali mu mbeera nnungi. Mulema, yalemala amagulu, asiiba waka, takola. Abewaka gwe alina okweyiza kyewebeerawo, okubeerawo gwe alina okweyiza ekikubeererawo, naawe okwebeereramu nga bwobimanyi. Kati wenvudde n'okuddayo simanyi ziyawo gyegenda kuddayo, kuba kati kyemmanyi kenyanise obuziina mu lwatu bwanikidde ddala, oba kuttibwa newaddeyo, naye sijja kufa bwentyo ng'amazima tegazuuse, kuba tekigenda kutuuka ku nze nzekka, n'omulala n'omulala. Oba eggwanga si lyaffe, nakyo batubuulire. Okusibwa nga tolina kyomanyi olw'okuba oli akusinga amateeka, okusinga n'obuyinza, nakyo kikkirizibwa mu Uganda, nakyo bakitugambe nnyo. Era tolina nagyogenda kunkola, tolina kyogenda kuntuusaako yadde. Genda onyige ebiwundu byo, muli babbi.